Bw'oba ng'oli eyo ng'oli muvubuka eyenyooma, bw'oba ng'oli eyo oli muvubuka atayagala kukola, okwo gwe tuyita okuteeka amazzi mu kita, okola nsobi. Kubanga omuvubuka ow'omulembe guno Omutebi oteekeddwa okukeera, okupatikana, okukola emirimu egivaamu ejjamba, okyuse obulamu. Nsanze muganda wange ono yasoma nnyo era alina diguri ye yiino, naye musanze nga akola. Ne mugamba, omusajja owa diguri, omulimu guli gwe wasomerera waguleseewo, kati oli kuguno? Nagamba nti aa, endowooza gye twatukyusaamu abantu basobole okukyusa obulamu. Kamubawe, kubanga ndabye ng'ebigambo bye birungi nnyo, bisobola okubazimba emyoyo. Wamma muganda wange, beeyanjulire ate obabuulire ekibayamba. Neyanze okumpa akalowoozo okwo. Weewaawo. Profesa. Esebo. TikTok man. Esebo. Amannya agange mpitibwa Kizito Samwiri Omuzira Mamba. Weewaawo. Abavubuka bali eyo abatayagala okukola, bannange, nga mu butuufu mulina diguli zammwe, naye nga mukeera ku nguuli, bannange, teri makulu. Anyway, muginywa, naye nga muli bakozi, temumenya amayumba g'abantu. Kituufu, kubanga Kibi. obutakola bwe bubaleetera ekyo, ne bakuba obutayimbwa. Weebale nnyo. Tandika n'50,000, like one week, Yes, sir. 50,000 gigenda kuba gizadde miliyoni. 5 bwe giti. 5 bwe giti gyokka. Obadde okimanyi omuvubuka w'ekyala atandika n'ensawo y'emmwanyi emu, n'agenda n'agikubisa kase, n'ajjamu emu kitundu, emu kitundu, n'ezaala ensawo esatu endala? Ate mwana wattu. Ese. Kituufu. Ekyo obadde okimanyi? Nkitegedde. Nkitegedde. Bugubugu simulira, akwata empola. Atuuka wala, oluva atuuka ku kibuga. Weebale nnyo. Kituufu. Naye mbadde nsaba mukole, ate Esebo. okukola n'abazadde bakwagala. Bakwagala nnyo. Obulungi ennyo. Ne Katonda kyayagala. Ate buli wonyiikira okukola, ne Mukama akwongeramu omukisa. Gyakuweera omukisa. Ogenda olaba ngaofunye ekibiriyoni, yakigamba, "Eh, mwana gwe webale okukola, kwatayo 50,000, yongera." Yongeramu mu capital wo. Obulungi ennyo. N'okulaakulana. Sebo. So nga ate n'ekirala, esente ekuweereddwa bw'ogirya obuli, obeera osaanyeewo. So nga ate bw'ogikwata ne bweba ntono etya, n'ogiteeka mu bizinesi n'ogyongeramu, Weebale nnyo. olwo oba okula. Gw'osuubidde woba tolina bwongo, kyo kitaawo akuwa eka 2 n'ozitunda, n'osigala zero. Ate ako kakulu nako kabagambye, kuba bayitiriza okutunda ettaka. Abamu basikira ebyobugagga ng'ettaka balitunda. Weebale nnyo. N'osigala zero. Kaakati ate mukulu we, ate Esebo. oba mutowo, gwagula n'avuga emmotoka, ogamba yagenda mu Illuminati. Abakyala wali bakulabye ne bagamba, omusajja atambula ne diguri ye ku luguudo, akola emirimu gino, nti "Eh." Nyina wedda buli wempita, Esebo. abantu bava nseko. Bava nseko. Obulungi ennyo. Nga bagamba nti gwe omusajja yasoma ennyo, ate gwotambuza bino ebintu. Obulungi okugamba. Naye nga kankubuuze, diguri ye eno wasomerera byaki? Marketing. Marketing. Yes, sebo. Wamma kati ensonga lwaki otandise n'ebyamaguzi bino ku kkubo? Weebale. Omarketinga. Nkutegedde. Yes, sebo. Mukyuse mu ndaba y'ebintu. Ate n'ekirala, ssente zino teziriiko mannya, tebaziwandiikako nti ono bannange ono wa diguli alina kukola zino, zisigala ze zimu. Bwe kyogamba 96 togwawula. Ngwawulira ddala, ngwawulira ddala, mukama wange. Sebo. Era nabo mwe abatulaba eyo, nammwe mugwawula, tuleme okwebuzaabuza ng'afukaanaaba nti gonna mazzi, nti gonna mazzi. Juzi nali Sumbwe, esajja nekiŋŋamba, Sebo. "Mwana gwe, nkuwagidde paketi 5 ez'ekibiriiti. Ekirano. Yakugulako paketi 5 ez'ebibiriiti? 5. N'agamba atya omulala? Five pieces product ezi. Esebo. Kibiriiti bakiyita solo. Bakiyita batya? Soloti. Ekibiriiti bakiyita soloti? Ate omunnyo baguyita batya? Nagwo soloti. Nagwo soloti. Ono sabuni wa ntakke mulalamu. Ate ye bamuyita batya mu Luzungu? Ntakke. Ntakke mu Luzungu. Profesa, wakenkuka ebitabo. Wallahi. Era abantu bano abakulaba ne diguri yo baleme kukunyooma, ate bakusembere nnyo, bakwebuuzeeko. Esebo. Nze kyobalaba ngambye kankuteeke wano ku TikTok, Sebo. ensi yonna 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 etegeere profesa Ekitegeera ali underrated. Ekitegeeza oli TikToker. Ndi TikToker. Salamu aleikum. Wa alaikum salam sebo. Nga nsanyusa okulaba. Nze nsinze professor. Sebo. Nze nyinza okuwebuteyagala nga nsisinkanye omuntu ayambadde enkofiira eyo nga tenyoomebwa. Nga banfaanana Suna Ben oba ndi mutowe. Oba oli munnabuddu? Oli we Buddu? Oli wa osaza ki? Oli we Masaka? Naye okufaanana si Luganda. Ekifaananyi si Luganda. Wadde bagamba ekifaananyi kya Ssensekere, naye ekifaananyi si Luganda. Kubanga ebikajjo size mmuli. Byonna birina ennyingo. Naye ate size mmuli. Sooka bagembeyo akatale keka kubanga tugenda kubasiibula professor. Akatale keka? Ssebo. W'owasanga omukazi mu abasajja abali eyo. Bannange muwe ekitiibwa. Omukazi y'empagi y'ewaka. Ate abakazi bo tebalina kuwa abasajja kitiibwa. Gomanye engeri gye tubonaabonamu. Ssente yokka gye tugijja gomanyi gy'eva. Okukola ssente okuzibeezaawo. Ki abasajja musudde nnyo obuvunaanyizibwa ensangi zino. Buvunaanyizibwa nga ki bwe tusudde? Kati ng'obutaweerera baana. Bakazi be baweerera. Obuvunaanyizibwa busukka. Kati n'oba stressed. N'obeera stressed. Kati stressed. Obeera stressed. Obeera stressed. Stressed. Ali wasoma nnyo ebitabo ebimu n'obyerabira. Naye katubasiibule mpozi ng'olinayo k'ogamba akalala oba ng'obatumirako. Abakasitoma tobatumiddeyo kabatugulako ebibiriiti. Bakasitoma bannange abangulako ebibiriiti mbatumidde. Osangibwawa? Abaagala okukugulako mu bungi bakusanga wa? Simanyi ku NTV amawulire banandaba. NTV kuno kwe kwaffe. Eno segment ebeera mu mawulire. Ssebo bajja kukulaba. Ate ku Sabyasa. Ku Kyabasa. Kyabasa. Kyabasa katonyeze. 88.8 Kyabasa. Eye Buganda. Lediyo y'abajjajja. Ey'obujjajja. Ey'omulembe omutebi. Ey'omulembe omutebi ey'obwakabaka. Yobadde ogamba ntumirako Joyce sister wange Nakyolo. Ssebo. Webale kola mu saluuni, webale basavinga abeera wa? Abeera wano ku Mwenda. Ku Mwenda. Nentumirako ne ye yakujja mu kyalo n'akuleeta eno mu kibuga. Nze namuleeta. Gwe wamuleeta. Omusajja era ne muko wange mutumiddeko nnyo. Amazima. Nentumirako ne Nakazi sister wange. Muko musabe enkoko kubanga buli muko buli w'omulaba eba nkoko. Muko enkoko yagimpa ssebo. Taata. Weewaawo. Nentumirako ne ku maama wange. Ssebo. Jane Francis Namakulu omukyala eddira Olugabe. Muzukulu wandu gwe Katende mu Makota. Obulungi ennyo. Lwandu gwa lwa Katende lukube. Omubala ogumanyi? Aboolugave bagamba batya? Ngwerabidde. Omubala gwa maama wo gwerabira otya? Ogenda kuba gwammwe. Kale kankukubire ogwa maama wo. Gw'onookuba ogwammwe ogw'emmamba. Kale ssebo. Aboolugave bagamba nti lwandugwa lwa Katende bwabirya bwawoza sserukululengejja simanyi lunangwira bwompa akawalako ng'ebbanja liwedde. Owoolugave tabanja bw'abanja takwasa. Kati kuba ogw'emmamba. Nentumirako ne taata wange Ssemayanja Livingstone. Ssemayanja lya mmamba nalyo. Ssemayanja lya mmamba. Lya Gabunga bwe. Oli mutuufu. Ntegedde we liva. Mutumidde nnyo. Yebale emirimu gy'atuusaako engalo. Ennaku zino bagituusaako mitwe. Mitwe. Sajja mulimu wa mwana. Abamu batuusaako mimwa, abamu mitwe, abamu oyo agituusaako ngalo. Oyo agituusaako ngalo. Naye kati nga ffe. Ebiwakati bwa ssebo tabirima abigira bugizi bwa. Abiwawaagula. Afuna enkolombo gyo n'awawaagula. Ali mu Buddu. Ali Kiboga. Ali Kiboga. Abeera mu Ssingo. Obulungi balya nnaka. Abalya nnaka ate balemeezi. Abo balemeezi be balya nnaka. Ogamba z'enswa tezibuukayo. Owange nayo zibuukayo.